Ekiri mu ggwanga erya Uganda nakyo kitokota si kisaanikire ng'omukulu Geno Yoweri Tiwabura Museveni yakyaddeko mu ggwanga erya Russia okusimba amakanda ate mwattu n'okuyirawo omukulu Putin omubiri kyaddaaki yavudde eno ng'alese ekiragiro ekyaba military oba bayite bannamagye okubanga ate nabo besoga kye bayita trafiki bannamagye bano ate encha ya leero amawulire agakedde okusaculatinga ku mikutu gimugattabantu galaze nti bannamagye ate nabo batandise obakolera uniform ez'okuba ng'ate bagenda bbeeranga ku nguudo ng'abatrafiki bagenda bbanga ku nguudo ng'abatrafiki okulagira ddala nti eggwanga liri seized off oba balisazeeko okubanga era liddukanyizibwa giyite regime ey'abamagye oba military regime bannayuganda beewunyiza nnyo naye ng'ate tewali kyakola amagye uniform zaafulumye dda nga bweziraabaawo bagenda kuba ate nabo bakola nga ba traffic officers tetumanyi kyavudde ku ki naye nga obukyanga omukulu afuluma eggwanga yeyo ode yafulumye era nga n'essaawa zino wetwogerera bakyabapimako abamu oluboolekere ku nguudo nange eggwanga erya Uganda kwegamba balagire ddala ensi yonna nti ffe tuli military regime ggwanga lya bannamagye PROJOURN media Buri mulembe gukyuka nezimba na yekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulikika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje kikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusena kusimenzize za bulikika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.